Emboze no twasolo kwatenga twajiro kola ko wiki wede nonda kuluno njagadde kubatenga njikongereza nkubulire bipye biliwo okuva komba na fama Masaka Kids Africa nonda kulwa jo mwana mulenzi ono bamusimbuza yasobodo kubatenga simbude gobaita Prince Mr Masaka mwana ono mutonno ngali mu kibina kyaita Masaka Kids Africa na mulimu abayimbi abenjawulo abayimba mwebali abazinyi mwebali kati nono muyimbi basobodo kubatenga bamutadde ono enge chintu che aina management yenja ulonga ye era tata we ya managing omukugo baita Suna Hassan mutabani we ya mwe managingira nene eri Masaka Kids Africa na weri ne kati ona amanaginga mwana mulenzi ono nga manager we nyini dala munsonga ezo kati ona kolwa jo twabadde munteka teke eno kubatenga bamutulaga twabadde listening party yabadde ku elite backpackers side zebwala nga tujaguza birthday nokuliza kunyimba za sodo kubatenga akoleza amanyi mwana mulenzi ono gobaita Prince aino luyimba no mchara gobaita Yami Alade omumanyi ali Nigeria aino luyimba ne Wike Benda olodolu awede aino luyimba ne Edilisa Musuza aine nyimbe ze tabo mubumpimpi mwana mulenzi ono aina we nyimba 42 era nga kwatidwa ko ba producer benjawulo ba producer kuliko ba wakabaka ya sokeramu mulimu ne simu mulimu kuseimu mulimu ba producer kuva ke Kenya ne ba producer benjawulo kuliko producer gobaita Tana Beats ne ba producer benjawulo kati enteka teke no ngabo yatambude mikwano Masaka Kids Africana nabagaliza Masaka Kids Africana baba deyo ngabanjula mwana mulenzi ono eri public yo ne solo kwatenge manya tiendonga sumurude aine nyimba na mubiri nga kukwatidwa ko ba producer ben kutegeze za bawa ne sim kuseim erango omukolo guno kwabadde ko RDC we butambala omukulu deputy RDC omukulu Salon Kalema Paxi yabaddewo erango ono yomuko ba patron era be bomuko batandike kibina kino miyaka jadda 2012-2013 be batandike kibina kino nga bayamba nga bayita olwomulamwa olwokuyamba abaana abali mu nyendo nga bali ku street nga teba ine bitone awono project we tandikane basobola kubanta nga bakizimba mpola wadenga mulimu nabalala bayina bazadde babwe nenga basokera kumulamwa ogwo kuyamba abaana bali ku street nga bayina bitone byenja ulo mu kuyimba mu kuzina awono ne basobola kubatenga bega tagato mkulu Salongo Paxi akadde kanonga deputy la dise butambala yabadde unakulwa jo munteka teke no ngabo yatambude era munteka teke no ngabo yatambude Salongo yebaziza omukulu omukulu ono Suna Hassan manager Sparker ku nsonga ze soda okubatenga ekibiina akadde kano kiyimiriddenga mu Uganda kyekisinga following ku Facebook baina miliyoni nya ku Facebook mu gwanga Uganda bebasinga ku YouTube era bebasinga bali wa munyendo no si wala nnyo uno mukolo gutambude bulungi nnyo era abantu bazze bangi abazadde n'abaana baffe ab'ekitundu kino kya Masaka nga tukuza amazaalibwa g'omwana ono Mr Masaka afuse ensonga mu Uganda ne wabeerwayo twagala okwebaza bana Masaka nti mukolo gutambude bulungi era tulabira ddala nti mu maaso erinnya Masaka ligenda kubeera waggulu nnyo Uganda egenda kuba waggulu nnyo olw'omwana ono twagala okwebaza gurupu mwava eya Masaka Get Kids Africana nti esobodde okutumbula ebitone ebyabaana ate ekyatumbulira ddala ekigendo kya gurupu eno ebigendo byayo bingi nnyo naye ebimu ku byo kwe kulaba ntuyamba aba baana batayina mwasirizi okuyamba aba baana bayina ebitone okubasitula ate ne tubafuula ab'enjawulo kale ekyo tukituukiriza bulungi tulaba nti tukituukiriza abaana bano tu waddenga ebitone byabe bitumbulwa bulungi naye ate esira tulitadde nnyo ku kusoma tulwana nnyo okubanoonyeza obuyambi gye bayinza ne bafuna babaweerera oyo nno omukulu deputy RDC Saidi Zebu Tambala era nga tafali dene nnyo lyatadde ku kibiina kye bayita Masaka Kids Africana benkutegeeza ko botero kubate nga owulira era omukulu ono deputy RDC yagambye nti ogwajja gukola neera yasabye government esobola kubate nga eyamba ku baana ab'enjawulo mu mbeera eno nabano naddala aba Masaka Kids Africana naffe ne tulaba nti tubaweerera era tuvulaba twongera okusaba abo abagabirizi b'obuyambi okujja okulaba okutuukira okulaba gurupu eno bagiyambeko mu bintu byonna era tusaba ne gavumenti okutunuulira gurupu eno nga ekyo
ekimu kutabiryayo eri lwano okulaba nti limalawo abaana abatalina byakkola. Bwe twali tutandika group eno eri emabega 2013 emabega twagitandika n'ekirowoozo nga kyali kyakendeeza abaana abo abali ku nguudo naye nga balina ebitone, tugenda nga tukitereeza kati ate n'abaana abalina bazadde baabwe nga tebalina ku nguudo ne mu gurupu mwenyini era tubalina. Kale tulina bwe tutuuse mukadde kano ke nyininyini wadde nga tubadde tukuza mazaalibwa, naye ate waliwo abaana abakwasiddwa ebyapa byabwe nga balina ettaka. Kati kale bazadde baabwe babadde basanyufu nnyo, niwankubadde era waliwo abaasooka okufuna, naye ate mukadde kano twongeddeko. Kale essente ze mutuwa okuyambako ku baana bano tezijja kufa ttogge, tulaba nti zitunuulidde baana bano. Era mukadde kano abaana tuyalina mu bungi, era emirimu gitambula bulungi. Amaka gaffe gali mu nnyendo, naye essaawa yonna tujja kuba tubabuulira amaka mapya. Akubanga gano gaffe era tukuliko mulala yenna galinako buyinza. Ndowooza ensogo zuulide. Masaka Kids Africa na gwe buliwo ogenda ku Facebook, YouTube n'ogenda n'oviewinga, waliwo omwana agenda n'asoma n'ayambibwa mu mbeera eyo. Kubanga abaana basinga bamulekwa bali mbibiina ebyo. Era nga n'akasente akatono ke bafuna ku YouTube, abaana bano abazirira mu VDS abayimba ennyimba ezo basobola okwata bakoleddewo ebyenjawulo. Era budde bonna omwaka guno bagenda kubatenga basumulula amaka gaabwe amapya. Salongo uno omukulu manager w'omwana ono era nga ye taata we ayogera ku mwana mulenzi ono Prince, agambye nti basumuludde. Tuyanze ge baganda baffe amanya n'eddoboozi yenze omulangira Suna eke manager Spark. Nze ndi manager wa musajja ono, nze ndi manager era nga nkola ne management ya Masaka Kids Africana. Bosi, ensonga lwaki twacelebrate nze birthday omukulu ono, tuli mu lugendo tebatuyita banoonya talent ate ne tuziwanikayo ate ne ziyambe eggwanga. Ebyaddala ono muvubuka twamuvumbulamu talent era oba wetegereza eyo tebe etuddeko bannabitone neno tebe etuddeko bannabitone ate tukkiriza omupiira gusasula abasajja ab'amaanyi ba Ronaldo, ba Messi, ba Eddie Kenzo, basajja balina ssente lwa talent. So ffe twewaayo bwe tulaba talent kugisapootinga ebinge situkegenda waggulu. Kulwaleero ffe nga management ya Masaka Kids Africana abasinga mutumanyi mu kuyuzina neno okuyimba tuyimba. Ndoza uli denteka teka yabadde nene nyo era manager uno yatubulidde ku bya mwana mulenzi ono Prince. Irane tujja maso ga mwenga tubasaba ene ipate y'omukulu ono lwali twaisaze twasazeewo tucelebrate nge ne bannaffe oba ebe entandikwa ya shoze yetulangiridde. Ebimu ku byo ebyatukozesezza omukulu ono tubeere naye wano oba naffe tumutegeere kuba kyetukkiriza naffe amaanyi Masaka Kids geyina twagajja ku soosi waka era ye mmwe. Ate era nga tannabuuka kugenda eri bamwyina sooka omwongerayo wenvunnabira nga mbasaba bannange tumuteekeyo asobola. Ffe twalabye wadde yatuuseeyo eri gye balowooza neffe tukkiriza wano walina sooka waggumire ate tumale eri yagenze era gyali nene wane waka tumuzi mu bufunze mbadde nsaba ffe tugenda kukola ekyaffe nena bamwyina kyemulina okukola. Aya basa ye mukulu oyo yomukuwa manager abasobodde okubate nga batabye n'endongo nga bali serious. Sigamba nti bamanejinza abayimbi oba abaana, owulira ebibiina by'abaana bingi nnyo bitwaliddwako ssente naye omukulu ono asobodde okubate nga ekintu akikontainize bulungi akitambuza bulungi ng'ayambibwako munne gwe bayita DJ John. Abali awo bonna bali mu nnyende batambuze ensonga zaabwe. Be bamukuba manager abalaba ekitone ky'omwana agamba nti kino kirimu ssente bajja kikuza kati asipootinze mutabani we n'agamba oba oli awo yebaziza abawagizi mwena oba nandi tusize okwebaza eri sekinnoomwayi n'omulimu yenna gwakoze naye oba ogukoze eyo ngaogukoledde Masaka Kids Africana naffe tetumanyi mukama akutuweera omukisa na buli yenna ng'olina ky'okoze okukakasa nti Masaka Kids estandinga oba ensi egitegeera mukama akutuweera omukisa kubanga tokobye okukyusa bulamu bwa Masaka Kids Africana yokka wabula okyusizza obulamu bw'abantu mu nsi yonna nawekityo tubyebaza nnyo tubyebaliza ddala. Ono agenda kubagana n'abasajja baddaya maanyi okukkiriza tukulina kuba twemanyi nti tuli bakozi ate tujja kukikola tugenda kimekinga naye nga ye mmwe musoose okutulaga nti tugende era wano wembuuliza banaye tusimbule oba kibulamu mukusimbula
waluwa kayimba kendo oza ketugendo kukola tugenda kakole la Masaka natekiririza kuluwa katonda nensi yange vamo kiliza tusimbule tugenda funa yomo nafu kwa matu kulie tingile WhatsApp group bata andi seda iyo mkulu yo manager's park angayu gira kusonga gami jababu kuwa wandi sibe nyimba mwana mulenzono bayatambula nabo kulike dirisa msuza wa ikibenda aine nyimbo luimbo luwa manye no mchila guba itayami ya rade ayaya chine chijo kuwa Masaka Kids Africa na nza kubulira kubulira eliba writer mwenda writer wa Mr. Masaka mulimu Edikezo mulimu wa Ikibenda mulimu Juisilandi mulimu Enokayazi ba producer mulimu Niko Panbeat mulimu Kusaim ba producer wetuwa mulonende mulimu producer muna Kenya mulimu producer Kusaim mulimu producer Nesim mulimu producer Ikibawa mulimu producer Niko Panbeats mulimu producer Tanabeats awa producer vya mboze na wenyimba ilatu kilize saa wazi ni nyimba aina nyimba anamu bi wakatake nyimba nubaita mudu netonde move wali waita tene piga nenge nyimba inaona mubili chitekeza tukoze wichi fetu simbu di mkama batuwele mkisa mwena haba ina chemukoze ukubanga ebitu vina vivira o ukubano jafi mwena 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 haya basa yesonge yo aradisi ya tegeze zanti waliwe nteka teka echivulu chijabude bonna ngabo ulidawa imbi bonna banene ne Diamond bagenda mule tanza kubulira waliwo dineja gwe ulira ala disi wagamba mumasa awo kasita ensi amaze okugulu awo tujja kutegeka dina tujja kutegeka omukolo bana Masaka tubasanyuse tubalage wawe tutuuse era na wawe tulaga nyo bale nyo sendale FM twagala okubebaza amwe bale kuwagala bana baffe abamawulire mwenna bana mawulire mwenna tubebaza tubasaba we mulabanga tetutambude bulungi mutugaidinge siku tukuba kukubi anenga abasentane mutubebaza omulimu guno mukoze bulungi isabu pakire mukama abafero kutsa